Bakansala ku district ya Wakiso bavudde mu mbeera ne batabukira akulira abakozi ku district eno David Kigenyi na Luwairo nga baagala abannyonnyole etteeka abakozi mwe bayita okugabira abantu ebyapa ku ttaka lya gavumenti ne batuuka n'okusaanyaawo entobazi. Bino babituukiddeko mu lutuula lwa district eno ng'obwedda buli ayimirira okwogera yeekandagira mu lukiiko olw'okusaanyaawo ebibira okuli ekyennonve nga bangi basimye ssentebe wa district eno Matia Lwanga Bwanika olw'okulwanirira obutonde bw'ensi. Naye nsonga lwaki omusana ennaku zino gutwokya nnyo okukira nedda kuba nedda omusana gwayakanga. Naye nsonga ya bibira banaye tutemye ebibira ebibira tubimazeewo. Ekibira kino ekyogerwako kisangibwa mu town council ye Kakiri nga kiwezaako square miles 8 nga kyatongozebwa mu mwaka 1932 nga Uganda ekyali ttwale ly'abazungu. Bwe tulambudde ekibira kino tusanze kitemeddwamu emiti nga n'abakiwangamizzaamu bakisazeemu poloti. Omubaka wa paalamenti ow'ekitundu kino Gilbert Bukenya ategeeza ng'ensonga eno bwe bagitwala edda mu paalamenti eteesebweko. Bw'okisimbamu kalitunzi ekibira oba okise era onakireeta mu paalamenti ekintu ekyo ne bakigoba abaali bafunye ebangiriza ne bavaamu. Kati tufunye obubbi obupya ekiteeso kino kye ndeeta nti paalamenti eragire akakiiko kaayo akamu kabulirize ku nnonve n'ebibira ebirala ebiweddewo. Kyokka abadde yakwogera bino ekitongole kya NFA nga kye kivunaanyizibwa ku bibira ne kimuwandiikira ebbaluwa nga kimwetondera era ne kimutegeeza nga bwe kimaze okusazaamu ebyapa bino kino Bukenya akiwakanyizza n'ategeeza nti buno bulimba kuba bakyewaŋŋamyamu bakyagenda maaso n'okukisaanyaawo. Bwe bagenda ewakiso mu District Land Board namu baalimba oli yagendayo ng'asaba ekibanja kye akifuule ettaka title freehold naye ng'akiyita kibanja n'ennonve taliimu. Kizawire yakusakidde eggulire lino ku Rwabukere TV1.